Ekkubo lino n'amalala mangi agasangibwa mu disitulikiti y'e Luweero gali mu mbeera efaananikako bweti n'okusingawo. Bangi ku bavuzi b'ebidduka basanga obuzibu okugayitamu era agamu ab'emmotoka baagazira dda ne gasigaliza bapikipiki n'ab'obugaali wabula nga nabo okuyitamu kuba kusiitaana. Abamu batera okutambulira mu bitundu eby'enjawulo bagamba nti mu biseera bya museenene embeera ebeera yaddeyaddeko wabula ng'enkuba bw'etonnya ne gujja bagira. Tukoseddwa nnyo omusana Katonda wadde atwayise kakuba tusobole okulima emmwanyi zaffe ziyitemu tusobole okukola ebintu byaffe ennimiro zaffe zigende mu maaso naye obuzibu bwe tusanze nti ekkubo kubanga ekkubo ye minzi ya buli kimu bwe tuba nga tetulina makubo tetusobola kukola mirimu. Netudda mu kikube ate yo wafunye okusinga ne mu kito awo ne tugenda mpaka kansiri wabe balima ekkubo bakoma na kansiri. Mu mbeera eyo abakulembeze mu disitulikiti y'e Luweero basitukiddemu okulambula enguudo ez'enjawulo okukakasa oba nga ddala abatuuze bali mu bulumi. Bano nga bakulembeddwamu ababaka Brenda Nabukenya omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Luweero era yakulira olukiiko lw'ebyenguudo mu disitulikiti y'e Luweero ne Robert Sekitoleko omubaka w'abamunaanika kw'ossa n'abakulembeze ba disitulikiti bagamba nti ekibaleetedde okulambula amakubo gano baagadde okukakasa ebyogerwa abatuuze. Esente zeetagisibwa okukola enguudo zeetaaga sente nnyingi ne mu bungi bwazo ate ekizibu eky'obulabe olumu bayisaamu buyisa awamu waliwo amazzi mangi byetaaga ebigoma batugamba babijja bweru tetumanyi oba byali nyanfudu. Enguudo zino eza disitulikiti ezitugezaako okuyunga amagombolola oba connecting sub counties esinga ziri mu mbeera mbi nnyo nga zeetaaga okukolebwako. Katika mu north oluguudo olubi olw'okuba lulina obugganaki oluguudo olubi luva Luteete ne lujja wano e Kalagala oluguudo olwo lubadde lwakakolebwa emyaka ngeri ebiri ne lufa mangu era olw'obugga ate oluguudo olwo lwe luyisa abantu baffe bangi abava bamanika nga bajja ekkoko. Buli luguudo lwetukola kyalala ekyo netuteekako abakozi ba mikono okulaba nga bagogola emyala okuzisaawa naye nekyo nakyo bwe tukikola ssente zaffe zigenda zikenderera ddala netubeera nga tetusobola kuba nga tukola enguudo oba kilomita eziwera. Enguudo ennamu zanguya nnyo ebyentambula era nga kiyambako okutumbula ebyenfuna mu bitundu n'okusitula mu mbeera z'abantu. Sando Nabagala ne Samuel Kawooya, BBS Refina, Gambuuze.